Jako akawuwo. Oluvannyuma lwe yali akulira enzikiriza y'obumu okuva mu bulamu bw'ensi eno mu mwezi ogwa January omwaka guno, ab'enzikiriza eno nate balangiridde amuddidde mu bigere okwongera mu maaso enzikiriza eno. Omukwenda akugizibwa Bisaka nga ye mutabani w'omutandisi w'enzikiriza eno Omukama Ruhanga ow'obusobozi yaddidde kitaawe mu bigere era ng'emikolo gibadde mu bukwenda bw'ekisozi mu Kampala. Akugizibwa akwasiddwa obuvunaanyizibwa obw'okukulembera abaana b'Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka n'okukuuma eby'obugagga bye ssaako okukwanaganya enzikiriza eno mu buli nsonda y'ensi. Olowooza okubeerawo mu kika ekyo kiki ekikuliko? Waliwo ki waggulu awo? Ekyambere ekika. Ekyambere ekika omulimu gwalyo ki? Oba osinza Katonda oba okola otyawo? Mwine emmandwa ku mutwe ezibagwa amaanyi. Ono bw'abadde ayogerako eri abantu asiimye gavumenti eno wansi w'agikulembera Yoweri Kaguta Museveni olw'okuleeta emirembe eri buli omu okusinza nga bw'ayagala. Nsaba munkwaseeho tusiime owekitiinisa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'okusiima Omukama Ruhanga owekitiinisa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okuleeta obusinge omu Uganda muno. Hanyuma tusiime Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka ayatuleeteire omukulembeze omwebembezi omulungi owamanyire obujune obw'abantu. Ow'obusobozi omujja era agumiza abakkiriza mu nzikiriza eno ey'obumu nti Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka wali mu mwoyo okumulungamya ng'abakulembera era bw'atyo n'akakasa ng'enzikiriza eno bw'egenda okubuna amawanga gonna okwetooloola ensi. Kayizira kimu kandi omulimu gwe gugenda mu maiso nikyo okubanga muyizire muli bayingi akuba nimwemanya kyokka abatakataahire mu bumu buno tebakabikengere kurungi naitwe tukutaahamu tukaijamu twine ebizibu tutamanye ngu tukutaaha omu famire ey'obumu ey'Omukama Ruhanga obusobozi Bisaka. Ono asiimye abakwendako n'abaweereza olw'omulimu gwe bakola ogw'okusomesa abakkiriza obulungi obw'enzikiriza eno eyatandikibwawo omuddugavu okusobola okuteekawo obumu mu bantu n'okubasomesa okukola okwejja mu bwavu era nga bano abakakasizza ng'Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka bw'ali nabo mu buli mbeera yonna. Omulundi ogundi ninsiima abakwenda abaheereza ab'okugumira ha kigambo ky'Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka eky'obumu kwegesiza kimu abantu boona okwahukana kuwereho kimu omu nsi yoona. Richard Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.